Abalamuzi 25 aba kkooti enkulu n'abalala nabo 3 okuva mu kkooti ento be bateereddwawo okuwulira emisango egyekuusa ku kulonda okwetooloola eggwanga lyonna. Ekitongole ekiramuzi kikyalinze okwemulugunya okuva mu baawangulwa naye ne batamatira mu kulonda okwakaggwa. Mu 2006 emisango 14 gye gyawulirwa mu myezi 6 wabula nga ku luno basuubira emisango 10 eginaawe menta obukadde 10 nga ke kawumbi ka mwaka Uganda. Tufunyeyo miliyoni nga 4 kukola kwejja emisango naye tukyagenda mu maaso okwogera n'amawanga agatera okutuwa obuyambi ne gavumenti tulabe nti batuwa miliyoni 6 ze twetaagisa okulla gino emisango mu myezi 3. Tujja kuwa ebikozesebwa omujja okubeera emisango gye bajja okukozesa ng'endagiriro n'amateeka n'ebikozesebwa ng'ebyuma ebikwata ebyo ebigenda mu kkooti ezimu n'ensako n'ebirala byonna era nga tusuubira nti abalamuzi abo bajja kukola omulimu mu bbanga erigwanira mateeka. Omulimu guno gusuubirwa okugwa mu myezi 3 okutandika mu Apple abalamuzi basobola okukola ku misango emirala egyetuumye. Aba Justice, Law and Order Sector ekitongole kigatta ebirala byonna ebikola ku mateeka okuli Police, amakomera, ekiramuzi ne ssaabawabi wa gavumenti bategeezezza nti emisango egimu naddala egyo egitalina nnyo eggumba bajja kusaba enjuyi zombi zitegeeragane ebweru wa kkooti. Ku mulundi guno era abanaasangibwa nti ddala beenyigira mivuyo si baakuviira yaawo. Jajeza abasinga basanga nti candidates abamu baaza emisango egivoola amateeka agakola ku by'okulonda naye egyo emisango tebagitwala mu kkooti ekola ku misango egimenya amateeka. Guno omulundi etteeka erikwata ku by'okulonda ligamba nti singa kkooti ekusanga wamenya amateeka agakola ku elections tokirizibwa okwesimbawo nga candidate mu elections eza 2016. Ebyo nga bikyali awo wadde ekiseera ky'okwemulugunya ku byava mu kulonda kw'omukulembeze w'eggwanga kyaggwako. Norbert Mao owa DP yawaddeyo okwemulugunya kwe weewaawo nga kuliko bingi ebibulako. Empapula baazizizaayo balooya be olw'okubeera nti zaabadde tezirinaako mpapula ezeetaagisa naye tetunnamuwuliriza tetunnabawuliriza okuva olwo. Mu kiseera kino tewali kulagira kuddamu kubala bululu kwonna wabula abo abatamatidde baddembe okutwala okwemulugunya kwabwe mu kkooti. Farida Nakazibwe, NTV, akawungeezi.